Nenga amazima gali wala alikuwamba ekitaawe kamoga bali kuwamba ettaka lya funa beni kati omuwala yajjawo kawa erundi simungi nenga naso omurundi yajjako nasuula gwali mulundi kikyatandikidda musuula saide eyo wansi ensi yakikyatandika yajja nesuuna netumulala naye kenyini yayina simanyi oba ekyaliyo oloti eyo wansi eyo naddala tandika zimba era netugendawo netubala ne bosi wange agambye ennaku nga ziizo ngaagenda okulanga tazze nekikireka egambanga olweri yali akimanyi nti ono ali naye ng'ate naye ng'ayagala kati kino kya deeti mpya kya 223 kiri ekikadde kya 221 webiri ate ekikadde tekirina makulu gabaawo kati webiba ebyapa bibiri mugenda mulandisi anti mulandizi ekimu gyekiri ekyokubiri they are yet to verify oba gyekiri oba tekiriyo kati obuzibu obuliwo nze sijja kulimba obuzibu obuliwo kubeera ku sayidi y'oyo omukyala abaana abawala tebaagala kuliriza ebyapa bibiri birina details endala ziringa ezifaanagana naye ate plot number tezifaanagana kati obuzibu buva wakamoga kitegeera kubanga ye yatuwa ekyapa kiri ekyasooka netugenda osaba amazzi ng'alaga kiri verified bulungi n'emikono gyabwe gyonna ebyapa omukazi byalina tebiriiko signatures wakirabyeko nze nkiyina manyi newekiri tekiriiko signatures just kiriko manya nti gundi ne gundi tekiraga transfers nti ettaka lyali ya gundi ne bamugjamu n'aliguza gundi tekiriiko just kiraga nti sona beni negundi kati ensonga lwaki bw'abanga ayagala kujulira kintu kyonna akugamba gende ewakamoga ate kamoga twamukubidde yagala mulindeeko taso temujja mufuna kubanga buli kimu akimanyi ensonga lwaki ayagala abeera bbali kubanga mwe munaagenda ewakamoga mujja muteeka mu kamera ate ye afa nnyo ku linnya lye n'okusinga sente kati mbale nkyakugamba netuzimbaawo from day one neyokubakuba nkondo nze yazeekubira omukazi aga musingi yeyagutaanya ati nze akugamba nze eyakuba enkondo eyasooka nga nseetinga ennyumba okitegeera omukazi yajjawo ku kituufu omulundi ogwa nze we namulaba emirundi emirala ayinza okuba yajjangawo ng'oluusi siriiwo kubanga oluusi tuyamusaitse endala biki naye nze namulabako omulundi ogwa ate era nga we nkugambye Suna Ben awajjawo n'abantu bangi both men and women. In that case he has never openly told us nti oba naintroducing omuntu nti ono ye gundi tulaba bulabi bantu si yasoose era si yasembye eyo babadde nga abajja mu kaseera you understand naye ng'omuntu asasula bills gwe tumanyi gwe tujjako sente omusajja aleeta ne busente bwa change ng'olaba buvudde mu kivulu ng'abukuŋŋaanyiriza n'asibala babwati kitegeera kati bukedde bukeezi ng'empulidde byempulidde kitegeera nze nkubulire koli era mwe muyinza okwakale bwe kitegedde oba muzina ennaku naye ng'olutalo luludde era ng'abatono abamu nga tubiwulira from both sides nkugambye bonna abakyali baffe eno neeno obeera owulira ati kino akola bwati kino ono akola bwati naye mu mbeera yonna there is no way gyosooka kubanga yakeera ye kennyini omukazi n'agamba ennyumba ya mwana wange biki biki baagitandika emyaka emeka nga n'omwana tanakola ki anazaalibwa mbwe bwe yaba ekulemeredde gwe gireka awo nze nja gimaliriza you understand nyumba eyo ebadde waawe ebbanga lwaki teyajja dda saawa zino erina weetuuse understand
kinewe kuba kumaliriza ezimaliriza ntono kuzinje emabega musajja yasasula ekyapa kye n'akimalayo n'atandika okukibanja tebakimuwanga Kamoga tamuwa nzijjukirako lirire we mwakola sirapu yawo yamala kuba kivulu kyebulenge oba okitegeera sajja wa tebamuwanga ku kyapa era suna benta alina kyapa era obuzibu bwonna n'okuteekawo embeera n'omuwala okwagala okujja kati nga suna ben ayongeddemu amaanyi mu kusaba ekyapa ompa ekyapa kyange nga Kamoga tasobola muwa kyapa kubanga ekyapa yakikyusa n'akiteeka mu mannya aga suna ben yali tamanyi kubanga ebyo ebyokubanga amannya abiri bizuuse mu zino ennaku nga wiiki emabega yesu na ben bulijjo amanyi ekyapa kye gyekiri tebaagala kimuwa naye nga gyekiri kiri mu mannya ge ate kiri ekikadde ekiri mu linnya lya Suna Ben ekyomu Kamoga ye yajjanga nato nga atwagala kusika amasannyalaze nga yajja nato yakireeta ne bakikuba ebifaananyi just mu simu netututwala mu water just ku verifyinga nti gwe musabira amasannyalaze ye nannyini property oba amaze kitegeera era kiri just soft copy era tewali kipapulambu mu kikino naye nga soft copy era nga Kamoga yagituwa kitegeera naye nga kiriko linnya eryo enjawulo gyezirina nze mbirabyeko byombiri eno plot number erisimala 7 endala ekaaga something naye nga ebisigadde byonna bifaanana ng'ogyeko amannya g'abannannyini muŋambire gifti gamba ddala ŋambirayo nandujja nanga mpeeyo abiri so omuwala amazima gali yali ayagala omulenzi nekiva ku ekyo Kamoga yamuteekamu nnyo amaanyi n'okumusindiikiriza okuteekawo embeera tyalemezeemu ng'ekibaluma kubanga nze kyemmanyi singa tebibadde byagamba nti kuyingira nnyumba naki babadde boogereza yandibadde agamba nti oba Suna Ben talabirira mwana wange oba ensonga lwaki nzize wano oba babadde bali fine obuzibu omuwala yayagala kubanga kino sijja gamba nti ayagala wa Suna Ben ensonga eriwo kati ey'amaanyi ndaba nga ayagala property kubanga omusajja bw'omukaka naye munaabeera mwenna mu maka nga mukase mukase tojja nyumirwa bufumbo obwo bw'olwalitegeera ate ye Suna Ben alayira emirundi 10 okuwasa oyo afa olaba levo gyakiteekako ebisigadde byonna tewali buzibu naye tajjamuwa kitegeera ate ono yakaka n'okukimanya nti ensonga lwaki tagenda oba muwasa oba ki ensonga lwaki ataddewo embeera nti kati ye kajja akoleki yeyingize mu kyongera anti kyekiri kyengamba nti kyongera pushinga nti newaba abadde ayinamu kaayinamu nti oby emyaka 3 nteekawo kantu kange ate gwe jje lunaku lumu gyowamba buwambi nemba nenamu akaagala kaba kafiira ddala kati oba olaba ye mubi bagamba omukazi we balina n'omwana byebintu bye bawulira kitegeera naye ng'amazima gali omuwala ali kuwamba nekitaawe Kamoga bali kuwamba ettaka lya mwana kabikoletiyo ebyendala yo tagizimanga mwoyo ekyaliwo nerero ekyaliwo omupazi nga yagitunda kisoboka naye nga gyeri n'esaawa zino weeri gyeri tewali kiriwo nze teri kinunanga ekyo esaawa zino abalaba Suna bamulaba ng'omubi omusajja okola nzize neŋŋamba aja kiri bwekiti newekitemanyi kiri bwekiti sijja nze kwogera ekyensi kyansi omanyi amazima sinanagenda biraba ebyo kubanga nze ndabira ddala nga tebirayo ebinyambi gamala ekiseera ne gazuuka mujja kitegeera n'oyo omuwala ajja kutuuka ekiseera obuzibu buva mu oswale eka egobe Kamoga yensonga enkulu asookera ddala okukoona embeera nemuwala kubanga omuwala yayina sapooti yani kubanga n'ebintu okubiyingiza mu nnyumba poliisi yamala kujjaawo n'abemundu byampaka ne bayingiza kati omuntu nga mukkiriziganya oleeta ojja ne poliisi Kamoga gye yakubira kubanga omuwala siganja alina sente naye si yali awo ndi wamaanyi okitegeera naye kati backup gy'alina ye naye yemufuula ki omuvumu asanze kakalina kamune nasanga awo obuvidiyo musina abankubyekubye nzenna
olira n'obusuubu saddamu nabiraba enkoma awo saddamu nakubinoonyereza onaasobola onaagimenya views zonna kuva mu musingi lwakuba kyemmanyi mukama wange era tasaakwogera naawe naye omukiga ayagala bamulinnye kaye olutwe omukiga ate zisuubira nti mu Uganda waliwo etteeka erikako omuntu okuwasa munne mukwanga yamuzaalamu yo teririiyo ate era si yangu asoose ozaalamu kyemmanyi Sunaben alina abaana abalala ate si buli atuzadde kati gwe olwokuba nzaddemu akaana kamu akaana kamu kandeeta kumwetugga kumba olwokuba twazimba biki sinakuzimba kino ekintu era singa sikamuga kuyamba muwala n'amukandika kukyapa singa omuwala talina kyayingiza kwogera just lwakuba nti kati ekyo ate kyakolebwa munne kitaawe kubanga bwe baagulako era n'ekyapa yabadde ng'akiina nga tannakimuwa Sunaben kye baakola nga wonoobeera n'omuntu nga muludde mulina puroguramu biki mukwataganye ne weesiga omuntu Sunaben ne bamusayiningisa ku kyapa nga tasoose kusomamu nyinza okujja wano neŋŋamba aja tuntudde emitayimbwa 4 ne baba taliiwo n'agamba nti gundi oyo baba agambye 4 gaba 4 otegeera naye ate n'amulyamu oluko era defense yonna omuwala gyayinza okuba nga gyayina n'okukakasa abantu nti bye boogera bituufu kwekubanga ayina ekyapa nga kiriko amannya 2 ekitegeera ye line of defense yokka gyayina gyasobola okugamba abantu ne batandika n'omukkiririzaamu nze okulaba abo omukazi ngakigulangiriza yayise ne bannamawulire wetwaleetayo senyini kubanga baatubuuzanga jjukira Kamoga kyali waffe Sunaben kyali waffe muwala kyali waffe Kamoga nga bwabuuza enginiya Sunaben ayingira ddi nga tukyali kyakola naye nga lwaki ng'abalira muwala we nti wajja eno information twaleegamba kati ennyumba etuuse wano kati kalife ne tubeerawo mu kasaako mumakati nga buli omu amanyi tuli ku sayidi ye ekitegeera nga buli omu amanyi tuli ku sayidi ye Kamoga amanyi ngini atasaakumva ne Sunaben amanyi ngini atasaakumva n'omuwala ne Nambwayo naye bwatyo nga mazima go si bwa katyali si bwaki si bwa mikwano si bwa mirimu byonna bibaawo naye nga Sunaben atobye ng'omusajja yekka bw'omu mpoziko ng'agamba yamuwola eyo bali nti oba n'amuwola sente ze oba n'amuwaako ku ezo ze yaleetanga naye nga ffe omuwala tetumulabangako tebamwanjulangako there is no day gye yajjanga omuwala nga womanyi nti nange taking part nti oba omwami tasobodde kujja asindise nze nti oba n'aleetako ku ssente yadde oba mwenye mukeera ku mateme mugaye oba ne tugula esimu nti kino kiganye nti oba tubuzaayo bweki never nze kankubuulire mbeerawo nekulira ennaku nennuma muli nejjo nasuza endota oloti n'ennyumba nga ndaba omuwala nga mpulira ennaku naye nga ndabira ddala omumala kye bamukola ate ng'abantu abasinga society eyina engeri gyetekinga saidi nga balabye weak side baagala okusaasira omuwala asimanya alina omwana abamugo baaganya biki awuliriza n'ogamba ayijiwe kituufu omuwala ayinza okuba yeyakola introduction ya Sunaben naye bakkiriziganya Kamoga n'awa Sunaben ettaka n'agenda sasula mu kibanja Sunaben n'asasula ettaka mu kibanja esente ne lwekitaazi nga biriko erinnya eryo Sunaben kati omuwala in that process oba ye yali ayagala omulemu oba nga bonna balinamu embeera ekitomanya ndowooza atuuka ekiseera biri bya myaka ng'ebiri emabeko kitegeeza atuuka ekiseera byeyagala amulala n'omwana naye ng'omusajja ng'akola
ye musajja yiya akasente ke kulaba nti emyaka esatu ng'ekyali awo mpola mpola kubanga yatuukanga n'ekiseera oluusi ennyumba n'agitulekera ajja tebimala okitegera ne tuleeta matirio n'abakozi ne tuteekawo n'etambula naye nga talina sente n'aweza akasente n'akasula okitegera mpola okitegera kyendagala okutereeza suuna tampa oda ampa oda si suuna naye lwakubatemu nayeera suuna naye nti yatuwa oda wano nzampa oda bamwitaho yankubira essimu naŋŋamba tutwalayo kwa hope brother wange nze mukwano gwa suuna ddala ate naye ayina adiweyinze enakawuke wamala kati waba alinayo obuntu obutono obwanguwa kati ng'obwo bwe walaba yakuba essimu eyo nti babatwalire era yajja wanatusasula suuna nga ye ng'omuntu tansasulangako adikashi muntu mulala yansasula bamwita hope ate hope oda agijja wa suuna okitegeera ekintu ekyo naye nze oyo omukazi tampangako kokugundi kati bw'oba oyagala interview ennungi gende wamale wa hope oyo yalina details zonna ne risiiti za suuna okitegeera bwe gende wamala onoonya ndiwe yabagiyita hope nange nkubuulidde ebyaffe ng'omusajja oyagadde mmanya amazima off record sikumanyi tomanyi tondabanga nako 14 gwelowooza wapatirwa musolo ekisozo omukazi ye alagamu naye aliwo erimba okukompa setindaani ate buliza nze nkugamba kati